oli ku Uganda lifestyle amanya nze segawa mulishe wabale kulaba kosano kugoberera tuli nesali nasifu ali ku kamera chikwaza kanyampola mpola omusajja ono olalero mukakasiza anti muzibu kubide simu ne mugamba ati banange nzije yo tangambye kwambala tukaja ati magana bute magana wana maulire muambala Omuntu ajja wano ku office atemagana bwato ngage no singa no mukulembeze. Zoro kubanga onyirira president ayi no kubanga yakola musebo. Sibi yakoda. Nenga ali ata na sifo sali. Sali wali ayo mpola mpola. Abera ku kamera. Na kunyiriza nze nande. Kitufu ekyo yebali muri moko. Katika kati omanya nsonga esinga obungi. Atuba tulinze gwe kikwatako ya abantu bulire ekiddako. Ensonga zibaddeyo mu wiki. Ndi Mariam tinatine yagasende zangu bacheyezo muzimbire nyumba kino na kino na kiti. Nitwebuza president ensonga zinazogera coach. Ensonga zino nzi following eranzi laba. Kirungi nyo nti muganda wafe yavuddeyo. Na ekyo kuswala naga kamveyo nda bisomu kazuno. Kibi nnyo omuntu ogenda ebweru okukola n'odda kasente ke n'okalya kuba abantu abagenda ne bakola ebweru bayita mu bintu bingi nkujjukiza nti abantu bano bakola emyaka omwaka gatawummudde wali oluddeyo olunaku kadama lwafuna ofu so omuntu oba tosobola kufumiitiriza nakuddaawo n'olowooza ku muntu sente engeri gy'azifunamu mu ngeri eyo gwe n'ozirya buli n'otandika bukumpanya n'okuddaawo tukitunuulira nti oli loosi mu sosayate yaffe obanga atali muntu kuba tetumanyi muntu bw'oyinza butalumirirwa muntu agenze ku kyeyo bomanyi nti abantu bagendayo oluusi abamu ne bafiira nayo abalala ne bamenyeko emigongoli emirimu gy'omuwalabu ne gimuleetera obuvune bw'agenda okubeera nabwo lubeerera gwe n'odda ku ssente z'omuntu afaanagana bw'otyo n'ozirya ate ekisinga okwewunyisa mu sitoole eno nti yandibako omuntu omulala naye omuntu gw'olinako oluganda lwaddawa nanga okyambuza buzitegera so n'ebyo bino bye tujja tubagamba bulijjo ono si yasoose ono just waalinya ne banja babiddwako ssente zaabwe omuntu ayinza okwebuuza omuyimbi aba ne ssente mpite lwaki ababba ssente zankuba gyeyo abayimbi one baba na ssente ziriwa Bakuba wana ate omukyala ono nga tinatini yandibadde musaale mukubiriza bakyala banne naddala abo abagezezzaako n'emikono gyabwe kuba ye Katonda amuwadde omukisa gwonna kitegeera Katonda amuwadde omukisa gwonna akyayinza kutugamba ki abadde muyimbi buli muntu yenna amulabye yes muyimbi alabye buli muntu yenna akoze abadde mu mabaala gonna akoze buli kimu kyonna kyayagala e Kampala ne bw'aba tasobodde kukijja mu mukisa bw'aba tasobodde kubeera bulungi mu ebyo byonna ngayagala kwebbululira mu kadama so yandibadde abikozesa ng'ekizampo nti mwannyinazo olabye enziba Kampala empuubye basajja bampuubye emiziki gimpuubye Uganda empuubye nze empuubye okitegeera nti buli kimu kyonna kimpuubye naye sifunyeemu kalungi bw'oba osazeewo n'ogenda ebweru n'okola kankusapootinge nkole ebyo byennyini by'ontumye okukola ate bibeere bibyo kubanga nze nkitegedde nti mu kuwuubibwa temuliimu suubi temuliimu buwanguzi okitegeera naye omukazi omukulu nadda ku ssente za muganda we n'azirya nadda okusinika amannyo ono ye mukulu yabonna tekuli mwana muto kuliko owe 18 kale omukazi omukulu n'alya ssente z'omukazi omukulu omukazi omukulu n'alya ssente z'omukazi omukulu so bino nyongera kukubiriza bannayuganda bali ebweru akasente ko bw'oba okafunye mulekeraawo okozesa abantu abo bwangalo bunani abali e Uganda mu mubawa projects na kubawa sente zammwe bazitegeerere basigala babiri ku mu bazadde baabwe baganda babwe baafu yadde sizani kandi katika nkubulire sente za buludde ebika bino bye mbagamba buli lunaku nti abaana bakomawo kuva ku byeyo wano naye nga bayisinganya na bamaama baabwe misinde mbagamba nti abaganda bammwe be muweereza sente bazibba ne muwakana tinatine yakoze eki yaze yabisiza ekikata kyabulukuse
Kati wagenda okubeera we dogeri yisinganya waliyezange ya wonswaza waliyezange ati nkubulira bantu banja bavudde ku cheyo ne bafira wano wenyini nenge yali asente ze tayagala kuswala omuchalo ono alaganti sente ze bali baze kuzisadda lwacho amaze ita okisera nalyo kavao avali ati kati kankubulire yayinzo ati bale bave bwe abachala banunga bakomiyewo asoka ono asoka na kuwo mukisa agenda okulaba enkwatagana tekola ki? Teriwe. Ego yali akwata masimu n'omulimbo olukati ogajjako bujja olusito kwata. N'amanya nti kati ono yanziba kwe kuddukira mba mawulire. Obe waffe mba amateeka. Okitegedde bulungi. Omukyalo oyo yatuyambye bulungi n'ajjayo ensonga zino mu kamera. Tulaba obubi bw'omukazi oyo. Iye mayi waliwo bisajja bigagga bikwano byabyadde byegomba omukazi nga bimulaba bulabi. Ne kati byategedde obufere bwe. Teriyo muntu wano mu Uganda. Kubintu byonna bye tuzze tulaga ebikolebwa ku kyeyo akyayinza kulya ssente za mu nkuba kyeyo mu nkola eyo towulirizanga gwakawala nga tonnawulira gwakalezi tinaatini tonnavaayo kwogera ku nsi lwaki tavaayo lwaki tavaayo tugambe nti omwana oyo ya atya nnyo kamera mayi tinaatini kamera z'abaddemu kati tugambe nti atya nnyo kamera bw'aba ayina amazima gyagoogere kati kakati mumbeera eriwo tinaatini ng'omuyimbi ngo wali omusuubirawo okujja wakasente wano katika nkubulire kino abanayuganda baagala nnyo okufiiriza dani okulyako nze nzikiriza nnyo ngo nkoledde ekintu nga weekirine bw'oba oliddeko ne obubbi bw'abannayuganda emuntu ayagala n'ebibyo n'ekyandisigadde nga kikyo n'ekinaamuswaza nakyo kyennyini akole ki akitwale gwe atuyanidde ssente akuleke nga tolina kantu konna k'okoze ki kufunye muntu oyo zo so omukyalo ono cha kuswaza nye ri society yaffe ate era wano association z'abayimbi we zandiviri deyo bantu nga bano kubadde nina unsinga ndiyo tachali muyimbi umekola ki ushegera ndi fenga abayimbi na association yaffe okusinzira omukyalo ono kyakoze kuba singa yaluwadde banga yafudde bandivudde yo kusaba amabugo na dinasende z'obulwadde naye wano nga abayimbi umeveyo egambe nti omukyalo ono fenga abayimbi na association yaffe okusinzira omuntu waffe member waffe bwe yasiwuse mpisa tumudinaunsinze era takirizi wana kuyimba ku stage yonna paka nga asosa atereze bino kubanga jemigaso za association zino kukwata ku bantu bano singa kiba tunati na kubide simu yaga yingira kiyumba na yayingira bwakadama ati wane lache mu advising nze sagala na bamusibe ekiyumba chokati jja kumala okumuyigiriza kikyo mukyalo ono kye yali ayitamu naye mwennyini okwejjusa nti yali akola sobi okulya ssente z'omukyalo mariamu ngaali mu kiyumba kisoboka kisoboka ate bakyala bakulu banja bagezezaako ne baddayo ne bakola mu kiyumba bali bulungi saagala na bamusibe era njagala kwegayirira omusango guno oyo na poliisi gye guliko njagala omusango guno baguzeeyo mu famire batuyite ngaffe abataka mwefe twasigala waluga abataka batuyite ng'abataka omukyala tugumusalire tumukolere ku pasipooti tumukolere ku buli kimu kyonna addeyo ekibonereza akisavinge ng'akola ssente za munne ng'omusaala gudda mu mikono gya sisita weego yabbako essente sitango oyo ayinza okola omukiyumba taliiko bwa sita kasita omala okwefungula bwoto n'olaga obuferebu kitulaga nti olina bwa sita n'obumu sita gwe babasi ya ba sita tabaamu bukumpanya bano basita ba Uganda ab'empewo kati sita akyoyo kati gwe nga president ensonga eno oyinza muyambako otya njagala omukyalo oyo Mariam nze siri toyina musango gyendi njagala otegeera ensobi zo ojje tukuyambe ogende mu kiyumba okole ssente za muno zimuddize byogenda okuyita mu kiyumba bigenda kukumala okutegeera nti toddanga mukuzanyira ku ssente za nkuba kyeyo mayi mubeera ne Uganda ne mutandika okuseka obusisi ng'oli bwakuweereza ssente bw'ozine nga tomanyi byayitamu twagala naye agende kakikubeko emyaka ebiri nga talina lunaku lwayosezaamu kukola bamuzuukuseko ku muwendo ogw'ekiro asuleko ku bufaliso bw'e Saudi ne mawanga g'abawalabu obukalu bwange yebase ku seminti awulireko ku essi n'ebbugumu ly'eddungu bwe lyokya lwaki sometimes bano abantu bafuna obwo obuzibu balwawo okutuukirira ggwe abatwala awanu abantu abamu balowooza nti kamera ze zisolovinga ebintu n'ensonga zikola underground zikola eno wansi okitegeera bulungi n'ekikulu nti ensonga twazirabye
era mu media muzitutuusaako. So fe tuliwo nga solution kulaba kye kiddako. Kati ekituufu kyennyini ekirina okukolwa, sister alina okutegeera nti ono Muganda we era amwetaaga. Ate era ne guno gumalya mgulina okwemanya. Utegere nsobi. Awo bovuma. Andi nkubulira rode yevumye dato fera Muganda obato bwazo kwevuma. Okyokufera obuvezi Muganda obo mazo kwevuma andi ndi musiru nga sina chikugamba. Okitegede. Andi nkugambi ekyokufera Muganda one mudda o family muri sikandozi muri ku internet mulele jukana. Chikumala mazo kubato mazo kwevuma nga sina chikutuzako. Okitegede. Nekatizo muchalo no chenjagala akole. Bamanye nti ba Luganda family ziture ekibonerezo naagenda akole sende za munne. Lwaki toteekawo opportunity ngona kirize no losi naddayo no mu opportunity nakola. Taluwa. Ono gwe babye. Wano no mukyala yetaga kuumula mutalina manji agenda kugajja kukola nga sende zisoka za atu alibo. Nze actually sikubiriza na muntu kola kiyumba myaka gisoka ebiri. Ya titoyinza kunganti obulamu obosobola. Wano wayimirira wa wanenu kulefu sebe. No gambe muntu akubye ekyo nakifuna mu myaka 10 plus. Kati nkubulira bulungi fengaffe abayivu tukimanyi bulungi nti omuntu yenna okukola ekyeyo kye nali njogera ki kiyumba simanyi nali njogera kyeyo ekyeyo kiri mu steps kola obwakadama komawo wano upgrading okola omulimu omulala kola omulimu gumu okyusa omulimu omulala abantu abakifunyemu bali myaka 3 gwebulamu bawangalira bwe ngakitandisa inamene ngakitandisa inabiri mugumu yata 3 jirwa abiri mugumu genda ke bwero laba bakadde bali e bantu bali tebachasana kutamula ne wano bagagga je bali e buseriranka bwo bulina sente wabwe ba Bangladesh ba Hindi bakola lifetime yachitwala nti okyeyo na yako abera upgradinga tirowe mbamba de nkola ne myaka 5 ebiri kanji kole wali e 3 bwentyo kitegera naberanga kyusa kyusa cha kuika ki kuba kyeyo chafu na mocharo one era bino byo nzijanga mbagamba ekisoka sente zo leka zireme kufuka chikemo zigenda kuwuluza familia yamu banja baziwadde ba mama babwe baganda babwe abalenzi simanyi musajja yankwanira Kampala musajja yanzala mu mwana basatu simanyi tuwega tempeta simanyi twakola biki sente baziridde bakomyo wana balala bagudde dalu. Sente zo zenyini zigenda kuleetera akabi kubango wa family gwogenda okuziwa ajja kutyo okuswala kuroge bulozo fe okiririza mudogo president ate bagete diliyo ne bwemba sirikiririza gugabu sabayo muntu akuroge mola dogo jeriri sebo botali maranga kusirika binyo omwana ali kubabazuka abantu banji be baliride sente olina afira bweru ngataze na wano. Ne mukyalo yenze yebaze Katonda ndi tebasobola kumuloga kubanga Maria muyandi tiddo okuswala naga famire bananda babati omukyala jakunda bisa kangende musule dalu bali butabika bae kwa saba walabu ndi ono lwagende mawanga gaba walabu na atabuka omutwe nenge kya muloga kiri wano kiri naina eddogo lili nyenyonyi bii gumwe biri ngiro balabanga ku airport e Dubai ngalia oluwavudde je yavudde nali mu transit nagwira awe dalu kamu akatalekeka omuntu agenda kucheye eddogo ngabe tumayiti je lili aiza chukola tudi oina kuwe kwataka tonda nze nkubulira wano we chatuse ekyo kubirye eddogo liye walodia lekera okwesigisa abantu sente zo Chechimuku chokuwe wale dogo no kufa. Kuba banji bafudde nze nkubulira. N'abalala balalu. Abalala benyini bese. Kuba omuntu ogenda kuve gyoliyo nayo na gyoliyo okoze emyaka 3. Otukawa nga sente bazo bazirya. Omuwala ali mukono wali teyeta. Mulongo mune yali sente ze myaka egi. Muman. Bwe yatuuka wano byonna bye bamulimbye ennyumba nga tebiriiwo naganze. Obulamu bwe nali mu Uganda. Nebunzi kirizo kugende bweru nkole ate nkozi ate nkomeo bwembanzira ngatalina na wakutandikira niyitika mu mukuwa ne jjawo kubono family member talina kya kumukola naye mwenye talina kya kukola already so omuntu nabera mu mbere yamaliriza yetuze bano nabakubira mu banka nduru natuke wa banka manager ne badde nsindika sente za ibaziteeka ko linaga munnaye obupa proba kuwadde bwa kunasa sente tebaziteeka nko brother wo mwana na feintingira mu banka wenyine otukanga ko mu banka no babuza bankuba cheyo katemba gwe bakolerayo ababi bali wano sente zo
Ii engeri jezigenda kwa account lero bw'osindikira ono sindikira oli. Ebyo bye mulimu mbu bakuzimbira mayumbo ja kutuuka wano kujisigulu kulamu omuntu nga tachavamu. Ne waliwo abagazima ne gagwa. Ati ze nkubuulira. Ojja kwagala okujisigulu kulamu omuntu wa. Nga yateekamu ne famire bwa abamusajja yawasizaamu n'omukazi nga tolina nakyo omugamba. Atogenda bakola ki? Oyo muntu akubidde sima gamanta so mugamba kagambo ki? Ngaluwa. Ati tebawuliriza. Tebawuliriza. Naye nze byo otankubira simu ebintu bya kisiru siru. Ndio waye watugambanga waneno butawereza bantu sente zaffe kati nawereza bulaza wange sente azinterekera ate yazirya musubira kola ki? Wave wane Uganda ng'okimayita ina mulimu. Nze kinneewunyisa kye kino. Ogenze ebweru abantu bowereza sente wano. Waliwo nga tolina sente zoyinza battery sanga tolina na nnyo naye nga ne wotereze toyagala balabewo kati oba osigisa otya sente zo ng'olina mitala wa mayanja abantu bammwe balogo bajja kuttira bwereere si bonna nze nkubuulira batono bali omu ku kkumi osanga omuna ku kikumi kkumi njogedde batono singa waliwo buno omuntu obukebera katonda eri bwakozesa bwatunulamu nti ono mulungi n'akakuteekako sikuliini eyo then ne baneeno nti musanze konulayini tukubalabuleko ati kati wana kati omuntu ne weewuunya ati nzije muntu onulayini omuntu tomumanyi tomumanyi tomulabangako ali ku Facebook okwo tomanyi ebifaananyi biba byakozesa bibye ngotandika kumuweereza sente zombo akuzimbire nabo. Ata mulaba representable. Representable manyi be babbi obungi. Ata we basinze okubba n'abantu wano. Kuba omwesigana kikonfide. Nga bwe wagenda obweru nga tolina birowoozo by'abantu balala. Tukusaba wekkakkanyeeko, kola akasenteko, manya nti b'okasindikira baka banki nga bakyusekyuse mutokozesa muntu omu. Ekyokubiri, bw'obuze wano, otwale ku budde okole ebintu byonna bye wali oyagala okukola. Chovola bantu abana bano we bagende ebweru ne badda wano. Amaliriza wano akomyewo nende weewunya ate apapa kuddayo ne weebuuza ebbanga lyonna bye yakola agenda sente ze yakola oba bye yagenda okukola ebweru anaabituukiriza ddi. Kale mubeere bulungi nsigadde nze Calvin Kayanja mbakubiriza okumanya omugaso gwa sente zammwe. Manya omugaso gwa sente zo ate manya nti sente kikemu. Za ndi kwaula ne mama wo muganda wo ne family nezijuzamu. Yes sir. Bigambo.